Tuli ku Uganda Lifestyle mwebale nyo kubanga mtugobera mikono ya feje msinzira amanya nze waso Emmanuel muri mtya mwena abateka yo budde ne musala omugobera stories etugira tukola na mabatu wagira mwebale nyo mwebale dala buli mu kusinzira woli waliwo omuntu omukyala gwe bayita Nabiri Ezirya waliwo Luke Malcolm ne Shefa Love oba Shefa Love mwebale nyo kubanga mtu sake birozo kakati ensonga za Kenzo zino kyagenda maaso n'okulanda ku social media kuna the posts singo kutambula the same time social media juddeko Kenzo yeko omuntu omu buli omu ayogera ku Kenzo nanga tukyagenda maaso n'okubanga afuna obuzibu okuva ewa Sheikh Muzata juzi nabakulira story ya Rita Kagwanga afuna amukomerera nga bagenda omukasukira news ze ne bafutuse n'omukyalo omulala gwe bayita Judas K. Judas K ono kimanya gakozesa ku Facebook ono aina post jata deo jemula bake mbukambu obungi nnyo jesimanyi lwaki obusungu bufulumyo sawa zino ne bagamye songa za Kenzo zino zayawudemu abantu tuina abo abali ku side ya Rema na Makula tuina nabo abali ku side ya Kenzo tufunye teams bidi mu music industry oba mu entertainment industry nabo wagira benyine nyine omukyalo no Judas K aina post yataddeyo gye mulaba keyo njja kusaba aina mu kumaaso yesomere ebigambo ebyo kubanga byabuwe munnyo sizola iba isiza kumpewo kuno okujjako okuba buli emu kubyo bya notisinze omukyalo no avudeo nakasukira Kenzo amafumu n'amugamba lekera obaka abijja nebigenda kongo ebyo nga bwamulanga bwamulanga okubeera nga abaddenga ajja achika mbachara benjawulo onaga mate sawa zino Kenzo akubwa omulanga nenge mabiga ko jebuvudde yonna azenga aenda ku Rema okumala ekiseera omulanga kuba gwaki mchalo no okusinzira bo yeyise agambibwa kuba mukwano gwa Rema yeyise mukwano gwa Rema according to bintu bera ku Facebook oko no one can ascertain it but biemba bulira bibyo bya postize ku mkutu nga ko sama nyaga Judas K omchalo no bukambo buliwo alangide Kenzo abachala benjaulo bazze ye bakanga nabo mbwazenga abenda ko ngadembisera Rema yabere olubuto ngamba no olubuto lwa omwana omuto kuba ino na amala ngagenda amwenda ko amla yamulangide no kumulangira ne bisera byabadenga yave waka nagenda e machi ndiye side mu bitundu yokusalama road yabadenga asula ndiyo budo obusinga obunja abachala basinga abadenga batwana baganzika eyo ku studio ye at the same time ne mu room ya DJ we ebyo bigambo bya byomwana omuwala Judas K. Okusinzira ku Judas K, message yadde ku Facebook oko, yadde mu listi y'abawala abenjawulo benja okukumenyera. Mwe muli omukyala Judith Hard, ono socialite mumanyi okuva e London, atera nnyo okubeera ebweru ne wane Uganda mwali. Y'omu ku bajuli ba socialite bino mukibuga bayina mu kasente kaabwe. Ono omuwala yamulangidde bubi nnyo kubanga naye yamuganzaako. N'amulangira Lydia Jasmine, ono Jasmine yayogerako ne one on one, n'abyegana n'agamba si bituufu. Just ba mukwano ne Kenzo at the same time ne gwe nade siroza akonyomeri bata na amuteka mu list yabo Judas K okusinzira ku busungu bya badayolesa ne bigo bya mulako bya postings ebita ku screen weekly fi byata deyo waliwo omulala Sasha Brighton ono icho nange mbadde simanyi konyo na ekati Judas bovano yuwayo tomanya oyizo kubanga gwe manyi okusinga kawo ngaba mbe bavule ne bagamba nti ebigambo bino ebikao muzata bya kasukira Kenzo mbo byali mwaka simbi obanono ne aizo kubanga ina sponsor atekao embero kitegira wo busunga bunji nyonyonyo banange wali omulala gwe basonze mwengalo mchala Valanda mbono mbono Kenzo ina muno omwana okusinzira ku bigambo byomwala no Judas K takomia wanano kolono omuchalo wechitibwa omuchalo wechitibwa ono American ambassador US American ambassador mu Uganda amanyo mchalo no mumanyinga Debora iyo kupigira bino kono ne Debora ye ambassador wa America ati mchala mkuru lakwa just juzi yava na akola post na wana music wa Kenzo na ye Judas K bigambo bino yoyogera simanyo musungu jo wabuje ne facts yozi jadala specifically bino tu reportinga anku reportingira busungu bantu baina ku Facebook oko ndio omuntu asoro kunyiga ndiko ku extend je byama ebyekusike nokutuka okuwemula kati ata Judas K wa Judas K wogende the wrong cause bovu ndani ko kuemula omuntu nga Kenzo nebigabo byomulisiza ku screen nga obira bawo
kiswaza ate munnogo gwe weyita weyise mukwano gwa Rema. Kiba kiswaza oli gwe weyita mukwano gwe mansonga tetumu expectinga mu mbeera ya kukola bigambo bikyafu kyafu ng'ebyo. Naye katwesabire tulaba ate gye binaggwera ebintu bino. Naye nga ensonga zaabo zeezo ez'omukulu oyo Judas K ku Facebook ebigambo bya Dakasukira Kenzo biitirivu nnyo. Rita Kagoya yafuna mukasukira ku Facebook nga wajja okujja ne design pia pounds. Ono Judas K naye avuddeyo n'akasuka. Omusajja psychological tochad. Omusajja embeera gy'ali mujulira mbi ali mu kutwala kwekalakaasa almost kutuuka ono okwagala okwekyamu kudda mu Uganda. Naye ahina mugenda maaso n'okwongera okukola ki okumukuba amafumu. Simanyi kiki kwe kivudde. Bwe tuba tuli ttiimu ez'enjawulo, mubeere ttiimu ez'enjawulo naye ebigambo by'obwemane tubireke. Omukyala Judas K ekyo kyewakozesa kya buvunaanyizibwa dde n'akatono. Ekyokuvaayo nakukwasanguza ebigambo ebikyafu ng'obyolekeza eri Kenzo. Nze Waswa Emmanuel atukola ne Liga Weekly Fusali Biva Organic Jessica Beauty Center akulagwa kujjanjaba batuuze mwebule nnyo okuba nga mutugoberera.